okuandika official letters nga bayi invitinga bakamba bamwe baita bakamba bamwe lwansonga bemba mu likudo oluvuganya government parties emuvamu ezezenja ulo zina abakulembeze bazo ante kitu kiita ne musindikira aba FDC ne musindikira aba DP stakeholders ne mutura wansi bobo koze bill yes. No jifurumia angeyo ero bana abantu begendo okosa oba begendo kwata ko buterevu beweta ago okufuna birozo byabo okora okore take out is a process kevude government to papier we are crossing the bridge before we reach it tutana sosali emisango bill echali ku kiteso musajja kyalese na sabalivu agenda agi drafting bamara agi drafting agikomiyewo bagisindike mu committee committee agenda ku research examininga fe abagirese nanga agi secondinze nabalaji pikinze mu interest tuteke mu input ya fe eite ba stakeholder abebine ebyenjawulo eyo process katika utano ko kulwana kati kitegeza nti either oli biased tu oli mukusa nawe wenyinto oli democratic oinacho okukusa kwanga faba NUP tuli proud tugamba abantu baffe tuzze kutereza eri aliba banna fotereza we are the true opposition tukakasaba na Uganda we are more constitutional tuwa ikitibwa semateka okusinga abantu soka butibanga FDC yakole ensobi yo ya appointing aba appointing zeropu nawe nupu nojja nokole ensobi no appointing galopu no mtu kwasa ani Matthias Mpuga yes. Ani anatereza mbado so ntigwe nupu bobotelezeza ofuna obonero nti nupu yanja ulo ku FDC boba aterezeza ovuna inza bafe kutereza nokulabisa ebine ebyasokawo tetebyali true opposition fabanu fuba true opposition tuterezeza tutya tebago bela semateka faraje twako atanga tulayira akawero kagamba kya akasemateka ntiropu analondwanga bulondwa very good twalonze twali bademe nokugamba tikala abanu pumwe namwe na 15 mumusanvu muingire mu room waliwo mu office ya rope board room tunonye mwana yagala okubani butubanga uliriza butubanga nga twagala bacha personi ba committee abantu ateka mu expression of interest chegeza process ya election ebeko zechi singa expression of interest zijja nge barua biri ziri ko kifo kimu obagamba otya ti haka kakati mwe gwayagala bwa chairman wa committee ko sase naye bo bado yagala kakati mutulu ali mutese he mukanye ne munno ono kabese ntebe gwa vaisuwe bwa ba managing mu byobufuzi bwa ba basatu ti ha muganya okukanya wamamwe mugamba mutya ba member bantu bakubeka akalulu eye demokrasi yo wechimemete gutulwani ngatumaliriza mubiru maba ngatumaliriza mubiru maba na Uganda byonna eteka lino eri administration of parliament die mara byenga lyerinzo kubanga lyekulu ennyo mubiru maba na Uganda ne mulete eriyo kasoke kudemo bwendi nze mukutegera kwange ero lyeteke kulu mubivuddeko akabasa mugubufuzi bya Uganda Gulile dembe nao kuleta hivyo, ya tuwite sako. Elanze ngomba kwa parliament. Ya gambe, kakembo, zene teke lage, wakisije msoseko ni mungamba, lakite wali ndete denzo mbaka. Uni ndete kwa alana liyo. Hiti nondengabu endile sedo lile kiri gende, na uelete hivyo, nditambu zeko. Nino kukiriza, nti, agari ya wamuge garu menyama. Opposition eri united, gemanyi go opposition mu Uganda. Teka liba ude. Niwe mkira kumachano gamba, tuwa gara genda kwe karakasa. Antaka tusobola kwe karakasa, tusobola president kwa kuta Museveni. Tusobola. Nitugenda ku street fenna nga FDC DP UPC PPP fenna tulikuchi ku street ekibade kiki atwemesa kiki mwabeni upi muga tugenda ku karakasa nga badipi bazinge mikono na FDC aye bya yeni upi tebitulimu twagala kumenya weye embera tugameti twagala unit ku ndo ruvuganya muki mu 7 nga bonna ba DP aba UPC aba FDC aba PP aba bichi aba nupi tusa kitya kim ekina tufulo ku se kimu che kino fenna kuba part nga tulonze rope fenna gendo tugatta nga bakira kumacha na gamati fe odoluvuganya government njate tuli mu parliament ngatoja kulaba no abakugamba anteze Yusuf Nsibambi ngenze kulaira bampado wa chief whip mwe mufurumye bweru munna mwadusa yaze yo munda kola chi muri bweru zembera ku tv nobere bweru ii atale gundi wefu DC uri mwali daba nono gundi no ulende aku ngati fanu opposition lwachi banyoma opu wafe butu abde mugandiroze kinyomesa abantu bana kibanyomesa lopu kubanga tebali part of the process emweta mbuyiza twaga tuwatega akatego babere part ngatukoze teka ekibine kina numerical strength kikina vanga mulopo akutuka chusa na yeba tuwe choice kati NUP yero yeva mulopo but we choice abantu babiri basatu banaba ve munupu baje fata abo position twakubeka akalulu nze kulwange sagala kulaba muwa NRM sagala muwa wa independent kwanga oyo wa definition ya independent namba wengwa tusubira mu trustinga munsongene yo kulonda kati wenyewe ngati ne dabo musebe na jabagula mpulire nnaku abantu mwaro na kamulonze bo positioni akadde akadde katugenzeko nsaba usibule
Kyejagala abantu baffe abalungi bategere eteka ne tulese mutima mubi. Fe mutegere afa tulowooza twagala tuunitinge oludo lubusaga ovuganya mu 7 nga tuyita mu kalulu nga tuyita loopu bulimu gwa samu ekitiibwa nga teri ajja muisaamu maaso kubanga amukakatako ali accountable to him. Wetaba mukulonda. Yes, wetaba mukulonda kwe. Ekyo tunakimala. Ate abala muli baddembe namu kutuwa ebirowoozo kubanga omulimu gwaffe. Mulete ebirowoozo tubiyingize mu teeka. Tweyanza nyo, tweyanza egeo mbaka Michael Kakembo ya second ingeteka ligena maso noko gezaba no Uganda obama. Tulindile prosesi yalyo atepa kwa wanagenda maso noko likubaganya kebidozo kupala mngadili mparlament tuwabira chinabanga chivamu. Ze Morris Mchibi Omugave sikala ngolabanga telefine ya fe. Aika tonda kuma maso moji.